Basibo ne banyabo mwenna mu bitiibwa byammwe. Sina busobozi bwogera nti ono gundi n'ono gundi. Bano nnyimiridde wano okusooka kwa byonna, okwebaza mikwano gya Hamphrey, si gyange, gyange mitono nnyo. Mikwano gya Hamphrey mwenna abali wano, abali e Bungereza, abali luddawo America, bannange mbeebaza nnyo. Njagala era okutuusa okusiima kwange n'ebigambo bisobola kuba nabyo kaŋŋambe nti mbasiimye nnyo. Lwaki mbasiimye bannange? Mutabani wange alwadde n'okulwala kwonna nga bw'okutegeera. Ekintu ekisooka ekikulu yakola emikwano muffe wano abali wano, simanyi sirowooza nti bangi nnyo abalina emikwano ng'egya Hamphrey. Era Hamphrey senga teyakola mikwano teyalibaddewo paka ssaawa eno, kubanga abadde so expensive. Mikwano gye nga mbabuulira bakontributinze ndowooza 95% obujjanjabibwe okubeerawo kwe mu buli ngeri. Mbadde ndabirawo zino zivudde mu America, bino bivudde bityo, ono aleese kino, ono aleese ebyokulya. Omwana wange ono bwe yalwala yamala wiikisi bbiri ng'ebintu byakozesa emmere gy'alya yokka 27 buli nnaku ssatu. Twagenda mu ddwaliro nga tulina bamwine omulongoosa ekyatwala almost over 10 million. Sente ezo lyagamba mwaye Mayanja omwana wagenda kukola ki? Ebintu bitabuse bawagala miliyoni 10. N'akwata miliyoni 10 sijja mwogera n'azisuulawo. Naŋŋamba ebinaddako munambuulire omusanga w'oyo. Mbadde misimu mingi sijja kwogera kawonvu n'akagga. Njagala okuggyayo pointi eno. Omwana wange bwe yafa ningezaako okutetenkanya ndabe nga nfuna aba funeral service ne baŋŋamba food package sente bwe ziti, bwe tukusalirako sente bwe ziti. Neetetenkanya olw'okuba nti banne famire ebadde mu buzibu esipendinze nnyo. Nagamba neŋŋamba nti package eyo oba kagisaleko mbanca negotiatinga n'abaana abaziisa abo. Oli n'akubira ssimu nagamba mwaye Mayanja tula wansi omuli nkuwadde full package tokwatako yadde ne sente 10 linda bulinzi mufuo bannange oyo omukolera ki? Ate nno tebanneeraga nze mpulira buwulizi nze nkoze kino. Nabadde ndi awo ekyammaze enviiri ku mutwe nga ntetenkanya tulina abantu bangi erina okubaliisa ennaku nnyingi wano ne mu kyalo ngulayo obuwogo afukireyo omuceere nde olina ngamba kiki lwaki otawaana tye mpalisiti eya wano ne mu kyalo bannange mikwano gya mwana. Kati emikwano Hamphrey gye yakola bannange simanyi ngeri gye yagikola. Bamubeereddewo nnyo. Oli n'akwata emmotoka n'amuzeeye emmotoka tozikwatako. Omwana emmotoka yiye ebeere ku standby just in case waliwo ekizibu bamuvuga ne bamutwala. Ani ayinza okukikola wano? Era emmotoka eyo ekajja eri epaakinze mangi. Kati bannange n'evaawo ekyo nga nkimaze. Mwenna mbeebaza sisobola. Waliwo ampadde emitwalo 2,500 omutwalo ogumu mwenna mbeebaza kyenkanyi. Naye njagadde okusukulumya nnyo abantu abo abambeereddewo batuweereddewo nnyo. Ekirala ekyaneewisiza ku mwana wange bannange ku myaka gye nnina obasirambudde babadde bangi
sinafuna muntu awa awadde ngalina obulumi ng'omwana wange banange omwana wange alwadde yatuuka n'abaana omubiri nga bw'osika omukono gweta bwati kubanga akutte ejjambiyo gute bwe baguwadde ekyobo bannange baamusala ogwasooka ne basala ogw'okubiri juzi ng'abuze ennaku bbiri okufa n'atugamba ddadi maama obulamu bule bugaanye ensi gitadde we thought he was joking era mu nnaku bbiri Hamphrey yafa bwezi ekyewuunyisa bwe twagenda mu ddwaliro aweddemu omusaayi akoze atya omusawo eyamulongoosa yaga nti ndowooza yeetaga kulongoosa ne bamuggyako kyebibi ebisapozi zonna biki bwe yadda n'agamba bannange muzee manja saagala nkulimbe Hamphrey bw'omuteekako ekiso oba osiibudde busiibule mukwate omwana wammwe mumwizeeka mulinde lwanasse omuko ogw'oluvannyuma baganda bange tuyise mu biseera bizibu nnyo naye bannange mwebale nnyo mwebalire ddala mwetubeeredde mutwagadde mukama alawe omukisa nange nga nnyongera taata wa Hamphrey bw'ayogedde byonna abyogedde naye nibateeteeka okwebaza kuba nze mbeeredde eddala ku mulwadde okubala yakomawo emyezi esatu naye banne neebaza nnyo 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 abantu batwaa abantu batudduukiridde mikwano gya Hamphrey mwawa obujulizi nze bwe nali simanyi nti Hamphrey yali mulungi bwatyo nga buli ajja ayogera birungi ku Hamphrey abantu nga bayiwa ssente n'omwebaza n'agamba nedda teweebaza Hamphrey bye yakola kati bye tusasula Hamphrey tabeerangako mubi gye tuli buli omu ng'awoza Hamphrey yannyamba Wilson Road e London America buli wamu nga buli omu ayogera birungi Hamphrey nakyewuunya nnyo nali simanyi Hamphrey muntu yali mulungi bw'atyo Hamphrey abadde mulungi nnyo ne mu famire ye mukulu wa banne bonna era ng'obuvunaanyizibwa abukwasaganya okubatereeza okubaagala mu buli ngeri yonna nga yategeera obukulu bwe Hamphrey yanjagala nga maama yanjagala nange neetegeera nti Hamphrey anjagala ndowooza lwakuba twali takiti nnyo yali mwana muto twegane tuba nti buli omu twatambulanga nnyo naye tubondinga nnyo ndowooza kuba yali anjagala nnyo era buli lwe yabeeranga nga mulwadde ng'ayita muyite maama tuuka oli talina kyakugamba naye bwe yali anaatera okugenda yanga maama amugoing namugoye ki kyotegeeza genda kufa maama ddayeko otuule ba mu ddwaliro lye mmere yo weebake ŋŋenda kufa ne nkiwakanya oba bali bagenda mumusaako musaayi ne tudde eka ne ntunulira Hamphrey nga asi ye Hamphrey ng'ali mu bulumi Hamphrey bannange simanyi eri omuntu yali abadde mulumi nga Hamphrey Hamphrey alwadde era buli lw'olowooza obulumi Hamphrey bwafiiriddemu kikunyiga omutima n'owulira ng'owulira ennaku okufa tteeka ffenna tujja naye Hamphrey afiiridde mu bulumi kansa Hamphrey abadde ne kansa w'omu lubuto nagenda okulaba nga Hamphrey obulamu bwe bugaanye ne nfukamira ne ŋŋamba ayi mukama bw'oba olaba nga Hamphrey tagenda kuwona mujjeewo mutwale omuwonye obulumi kibuza Katonda naye yawulira n'amanya nti Hamphrey tagenda kuwona era yenna agenda kale neebaza mukama olw'obulamu bwawadde Hamphrey ne tubeera naye era mmusaba Hamphrey amulabuze kisa naye nkimanyi ndowooza era yagenze kuba yagenze ku lunaku lwa mukama waffe Kristu lwe yazuukira bannange mbeebaza mwenna ab'oluganda ab'emikwano buli omu mu kiti kye mwebale kutwagala mwebale kututuukirira obulwadde bubadde expensive nnyo ebyokulya eddagala
nebyo nanga tetujula mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abaddizeewo olw'omukwano ogwo mwebale nnyo maama ne taata basebo ne bannyabo buli kirungi ekyogera ku Hamphrey tuba tumuteekerateekera amagenda amalungi naye buli kibi